Abatuuze b'ekisaasi mu kikulu zooni bakedde okwekalakaasa oluvannyuma lw'abakozi ba KCCA okukeera okumenya obuyumba bwabwe mwe bakolera. Kigamba nti ebintu ebisinga omuli amanda, ennyama n'ebintu ebirala bitwaliddwa abakozi ba KCCA mu kavuyo kano. Naye nga nze kye ndaba waliwo enkaayana wano ku nsonga ya poloti eno we tuli wano. Kirabika ono omwami nanyi mu kifo kino yagezezzaako okuteeka influence mu KCCA okujja okumenya ebintu bino. Ettaka okubadde obuyumba buno kigambibwa nti liko enkaayana, nga kikeberezwa okuba nti ng'omu ku baaligulayo ku bannyina aba KCCA ne batulugunya abaalikolerako, nga Phoebe Nannono bw'annyonnyola. Kusinziira ku ngeri gye batubonyaabonya wano ne batulemesa obuvunaanyizibwa ku ttaka lyaffe. Batulemesa obuvunaanyizibwa olaba nti this is intentional. Abeekalakaasi bakoze effujjo omubadde okukuma omuliro mu kkubo n'okukwata emmese okulaga obutayumativu. Akulira poliisi ekikaaya Muhammad Kirumira atuuse mu kifo kino era ng'asanze akaseera akazibu abantu bwe bazze ku pikipiki kw'abadde ne batandika okumusikasikanya nga bamulanga butabayamba. Oluvannyuma DPS wa poliisi ya Kira Road Alex Edunyi n'omubaka Latif Sebaggala bakakanyiza abantu era ne bawandiika abo bonna bwe bayonoonedde ebintu byabwe. Kati tugenda kunoonyereza abantu ki bazze wano okukona ennyumba z'abantu. That is number one. Number two, batute ki? Tutandise okuwandika ebintu by'abantu bano bonna ebitwaliddwa. DPC atukakasizza talina kyamanyi kubanga enkola kesi weyogera kkola ebintu ekwekwetu bagamba DPC n'agamba OC owakikaaya atutwala wano n'ebina bina tebibaddeyo naye kyo kitegeeza tiwaliwo abakola mu KCCA abakozesa KCCA okwagala okutulugunya abantu. Sefu Majizifu Innocent ne Afuwa Nakitwe bakusakidde gwe yino ku Rabukede TV.